Rema kulasi wange yakubye akayimba, kayimba kali kanyuma, naye yakakubye n'akasajja kesaagala. Kati oba oyagala ozina, oba oliawo nga kawogganiddemu. Wabula, comrade, umaru chiseka, tatude, wamu ne banne, bambalide, wema na makula, ne baga matine watu kwa gala nyo, na yo musajjo yo guwa imbie na ye, musajja mubinyo, sitani, gule ngiri yako dala, tambula, abyo na hamu masa, wagenda kwa vango, vya davida kwa ateyeo, omukulu, palaso, avude na tabu kila alien skin, okuvayo na postinga, ha, muganda, wengali, mumbede, yo, jimasa, wadi kwa vanga, mumbulava, muganda, nitegezani, wizo ni manizo, masa, wagenda kwa vanga, kwa lachi, Bida bida kwa ngabili nkula ya fake video kampi like mumutimo mulunji katuna nawe aja kubanga akwatida kwa ka video kasuwe nga katamu kasuwe kutambula kwa speed ya grunyo yetu kire obona abanja gade kumanya kweno information na dalaba na batimu wema na makula na labie aba Fiona bata andi seda o kujaguza umukulo yogwe mula aba kuscreen ye David utolo mju kira mulunji saga ya toka uo yali mutwe yali last year au ungini atilo kugwa David utolo ya soro kufayo naga matino yeti wamu ingi za mpolitics yoyo mkulu umaltuseka ni wakumuliti za balalaban national platform bavai basi ulokuvayo ni balumbani balumbo yomukuru David Rutaro ni mudi kia bunji ne show ya David Rutaro te yakola shiti yakola bulunji ne waneno juzi juzi mjenuali weyatege kechivuluchi ya solo kwanga chisazamu kozi ya lati dintini egena kula chi einza okubanga egena musa lawe nyini nyini nyongiro kujukiza hajiro airport pick up walinyo kupikia ku airport toti ya inboxing kwa WhatsApp ajaku wanga akuyamba haji miti walinyo kulombea dua nambeli yawe simbe 1515 inboxing kwa WhatsApp ajaku wanga akuyamba gena kwa nkupe ingina kanaka video ombuli endoza ya mcomment section either timu rema oba rema na makula yako ize ensobio kuhimba no mukulu amanyiki dua nga David Rutaro obanga ji muhimbi ila ino kuhimba nibuli kwa kula chi uligwa ya gara mjukira bulunji saga ya liwo waneno kuchivulucha ya hizi uchivulucha rema na makula babu waina sora kufayo na mua haga ele mitu biya sora kwanga bita mula bulunji mjukira mjukira bulunji tino baga mbuno wabanga olimo timu bobi waini bambi buli ichiku watagana no mkulu NRM tigenda gamba mu 7 oino kwa lachi oino kuchita mjukira bulunji neku space dan na baso kwanga babu mutabukita soko laika na katana Rema kulasi wange yakubye akayimba, kayimba kali kanyuma. Naye yakakubye n'akasajja kesaagala. Kati oba oyagala ozina, oba oliawo nga kawogganiddemu. Yavuganya. Ono ye laavu kamishona ne kawuna. Ze kampuunira na bubi. Kulasi wange, obuyimba buyimbeko ne bali eri bakingisa. Aba ina positive vibe. Lwaki oyimba na Nenga wacha ila kenzo. Simanyo bandi kuwachi. Aliye abona abona. Ali ne banya mutoro babona abona. Engeri jo bona bona na muzingo ine rinya. Goina sente. Nengo wana wana wachi ntwecho. Ati broken. Kati anonya replacement yo. Yavula. Nze mumanyi sitera kwogera bintu nga tebinkwatako. Naye engeri gye nalabyemu Wizo. Ngamba Wizo manizo ono yali ne radio. Wizo ali so depressed. Nga muvudde mu kugwogera nti biragalagala biki but he is very depressed, ali depressed, yeetaaga buyambi. Bamayanja family mubataaginge banaye, oyo omwana Wizo yeetaaga buyambi. You need to help him. Okitegeera? Wizo, olunaku Radio Moze lwe yafa, kirabika naye lwe yafa. He's not okay. Fetuwa ina brother afi, he was such in a situation like that, paka luyafa, ngali depressed. Lwakubayi ya gano kuzi sama kenyendanga waduka yomu rehab. Erechi amosa, yeta some years back, ni yali kazini waba kazini yao. Nga depression ya amososeko na yeye yava kumukazi. Omukazi bwe yamuleka ona abira depressed na ye radio, manya Wizo. Wizo ali so depressed. Neemwe bamayanja family, don't you see that your brother is depressed? And he needs to sit somewhere for a while. He needs to sit somewhere for a while.
alina okuba wemumuteeka ne mumukansolinga n'agenda mu counseling sessions, therapy, psychiatric help, ne baba tebamutadde ku ddagala ne bamuyamba. Tali bulungi bannaye, tali bulungi. Mwena mwamulabye, mwena mwamulabye. Kati ayagala okunjasamira jangu mpola kuba ŋŋenda kuwagula. Ŋŋenda bababula, omanyi mwe temwasamyewo. Uzu billahi mina shaitanu rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'eddua. Nkozesa kyoto kino, ekyoto kino kiba kita gombolola. Lwaliro ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku kyoto kino n'osula akabaani ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya, n'ompereza amannya. Ne ngasula mu kyoto kino, ne nkusembera eddua, ne nkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki naddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa. Nantegeeza eri abaana Adamu, ne nkozesa nkofu ku kyoto kuno. Namala okusindika enkofu eyo negenda ebanja, amabanja ge bakubanjiza gonna. Gwe yalema okufuna okuweebwa haji miti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti nga bwenyimidde olwaleero ngaokumansira abaana Adamu. Bwompereza ebiwandiiko byonna byebompeereza ngaoli e Bulaaya, mbikwata ne mbizinga ne muwandiika kapapula ne mbisula mu nnyanja ne nsaba Allah gwe nsinza asumulule ebyo byeba bikulemeredde awaviza agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna. Nsange ba ku namba 0752 87 15 15. Kaluba ebyo byemuddako simanya palaso simanya palaso tumujja yoro rochi jo sobolo teka ku palaso tewali lekera okwerimba n'okwesuubiza ebitasoboka n'okubeerawo ne weekubisa n'olowooza mbu olina ekintu kyoyinza okukola muntu muno nabagamba you can't do anything. Ositegedde, we are here. Like my young brother told you, no time to fight physically but lyrically. So I'm here to tell you, abanjagala mwenna mwebale kunjagala. Abalala abanemwa tula wansi, take a seat, sit your ass down. Ositegedde, hey, atanyumirwa, zanya byonyumirwa. Ontegedde kyeggamba. So, buli ali eyo buli afuna akakisa, noddeyo mbu olw'okuba okimanyi mbu oba bwe weekwatako ono naalina akakwate ku palaso mbu kati obwongo bwonna obudde bwo bwonna ogenda bumalira ku palaso nga weeyiya naye palaso yeeyiya dda palaso amanyi kyayagala kati ogenda kumala obudde bwo nga weeyiiza mu palaso onoonyawodde okuyita palaso. I told you guys man, but I don't blame anybody because if I was me, I would hate me too. Sabata abantu abali awawawawa abesibye ku palaso mubasaasire kubanga si kyangu kubeera ngu